n'abakulembeze abasomesa mu musomo ogwaleero era abakyala bannanga abakulembeze b'omudigiti guno abatuuze b'eddookoose mbalamusiza salaamu aleikum Lydia Wanyoto Mutende Big Sister Wambale Sike gy'okumakya nazze wano mu ddookoose nga mwami alumansi n'emikwano gye bamwami w'amateeke bampita nateyo dduwa ey'amakumi 40 ey'omuzeeyi yawummula so bwe nabadde awo nga ndi bubwangu ne baŋŋamba nti wano waliwo omusomo olwalo neŋŋamba abakyala bonna mujje ku musomo n'akubidde kampeeni mujje musome kati ate bukunyeemu nzenina kyenfunyemu wadde ndinamwano ne mbagamba nti badde mu musomo era badde njagala kwebaza abakyala jo babadde banja bawulidde omulanga gwange ne mujja ne musoma kati mukunyeemu naye nina kyekisa ensonga bbiri mukkirize ngenda kuziika tugenda kuziika enamabasaawo waliwo omuntu omukulu eyakufudde naye nga ekansooke ku muzikitwa kuba nagaye tujja ano nga mbazisola anjagala nze mbawulizeeko awamu bakama bange ate abatuuze bannange gaye mbagambye nti Lydia Wanyoto Mutende Big Sister Wambale Sike nina ensonga 3 zokka ensonga esooka ndi musanyufu okujja wano omuzikiti guno nali nabasuubiza okujja naye kagere okwandika ekisiibo nja kudda wabe nabuzinga nja kudda mu kisiibo tumalirize tusigaze ennaku zono tandika okusiiba naye ffe batandika dda okusiiba kwe tuli ba isa kusiiba tatutandikako dda naye mbadde njagala kwebaza omusomesa waffe atubuuliridde ensonga za famire era bye bantandikirako abakyala ndi mukulembeze mu uganda naye ngaebimu byange nkikusema kugikolera mu bakyala ate nasoma amateeka ndidooye naye gavumenti eno nze gye ntambuliramu esinze kubayamba kusitula mutindo gw'abakyala kati we tutuuse wano olwaleero omusomesa kyatugambye ekituufu yabuliridde abasajja naye nze ogwa yakatubulirira abakyala abakyala tumanyisa okufuna ku ssente naddala eza parish gavumenti modo nanwana okufuna kasimu esente ezo zijira kasimu lwati nafuna zijja kujabeera mu guminkirika lwakuba buli parish efuna miliyoni 10 aye tuli bangi naddala b'omusite ajja kutunuliraku ekikulu kyeko olukalala abafunye ku parish yebikwota bw'obeera gwaddako nafuna ku ssente abakyala kyabutonde kisinga musajja mwebabalina sente tukusingira omusajja mutandisa okufuna sente nuana kaero mafale namba mafale nkama kweyakua so nze mbabuulirira misana ate yobeeemuiiki esente zebakuwa kuyamba mwani waka abamulina lwakubanga esimulina ndina mwana ennaku yange njagala ndiba buli olwaleero onoonya kunaakako esaati nakola ki noonya kunterekera kusokinga kale wanjalalika nabana abajjankolakola abamala nateeka ainanyiriddwa ainanateeka esaati ainateeka sokin wakulingizako okulingiza abakyala tweterere tumamaka sente tezikola ki sente zifune ku simu oitandule ew'omwaniwo omugambo ekyakyakusa eza parishi zakoze ki yatuseyakola kino nakino nakino akongerereko wabanga azirina okole kyoyagala okukola waba nkusaleko mugambo esooka olindeko ndikuba ku magoba abakyala Nadia
Lydia Wanyoto. Mwagala kwenda mutende. Nosala abana obakati abana obomwade muti musibe kiri. Obomwade abatunda kubacha. Nomukubire kirebisana. Nole bono mwaniza. Nesho no mwami naja kubacha. Housing and population census. Ngakumi omwezi ogwokutaano. Naye mu mateeka bagamba nti gyosuze ku mwenda kunako kati tukalanga kumi naye nga kutuma mwenda bagika census night. Gyolisula nga mwenda gye bali kubalira enkeera kati mwabala ti mwesoti. Akasembayo akasaleteka, nze ndiwala lufuzi, mpate ya NRM.
NRM etandise okuwandiika bammemba naddala abakyala n'abaami ndegayiride ekyobigenda kubeera ku kyalo bisanaanidde ku LC waliyo nkukotika registra oba kyamanywa NRM bwobanga tobadde mukwate olwali kirala nyoto mutende zikisa jigirako NRM kawopaaka